RDC mpeji lwazimiri ya bashaija ayingidde mu nkaayana z'ettaka ly'omugenzi Tereza nalojja okulya abatuuze basobola olusanvu n'amasomero nga likaali niwa Ssembatta Joseph n'ekikonyogo Richard nga bagamba nti omugenzi yali kaali bawadde olukiiko lubadde maka ga ssentebe w'ekyalo kino Ismail Sserubo era abatuuze nga kulimiddwa munnanyini ssomero lya mpeji mixed n'afuma omusitaafu bategeeza nti kikonyogo ne bane batulugunyiza nnyo ku ttaka ate nga bawa n'obusuulu obujulizi chairman bwe yawa judgment buli omu yakiraba kubagira bakitambuza bakitembeera nga binyo egamba lina ettaka plot zino vacant land kitegeeza tekuli muntu naki nakati era akedde na poliisi olwaleero omupoliisi y'omu oli eyankwata era gwakedde wano gwakedde naye wano olwaleero nga baagala era kukwata asimaya bantu balala tuwulira nti waliwo omutaka omujja eyajja n'afuna ekyapa mukitundu kino ate abatuuze bano tebaafuna mukisa baanjulira omutaka omujja eyajja mugambye nti nno tulina okukola ki okutegeeragana kati ataano ku kikumi banne ategeeragana naye ntya n'anfumba alumiriza ssentebe Sserubo okwekuba n'ekikonyogo n'essembatta okubatulugunya Sserubo olusirusa okugira yeganye boogerwako nti yekuba n'essembatta n'ekikonyogo era n'ategeeza nti akoye ebyokukulembera nga si waakuddamu kwesimbawo natuuse okugamba mu mutima gwange nti nedda mu maaso ga RDC singaanajja mu kitundu kyaffe ngenda kusaba nzikirizibwa abantu bano ekisanja kino kye mba nkomako ku mulwa obukulembeze bw'ekitundu yabashaija akubiza abatuuze nti kayingidde mu nsonga zino babiri bakakamira bewala okutwalira amateeka mu ngalo bwe naaba nkyali mpigi nja kukola ekisoboka ate nga kyenkola kiri mu kufevaringa abantu y'omutaka Andrew gy'agamba nti baajulira mu musawo gw'okumutwalako ettaka lino Ssembatta n'ekikonyogo tebalabise ku muntu kikuwadde bayitiddwa wadde ng'oludda olulala lwasinga nange kyesiwakanya naye nga mmanyi tewabaawo okujulira wabeerawo obugumiikiriza ebyo nga biyitira ababiika bava proper consultants bagenze ku ttaka erisanga ebikamengo mpigi gye basinkanidde abatuuze abeera ku ttaka lyo n'ekigendere ky'okubabuulira ekituufu ekyasaliddwa omukudde balanyi ttaka abatuufu gye mbabikwala omwogezi wa kampuni eno y'abakulembeddwa n'atwalira abatuuze ekiwandiika ekiraga ensala y'omulamuzi Philip Odoche owa kkooti enkulu ebawo bwannannyini n'engeri gye batyemulire Frederick Ssemakula Robert Sserungi ne Topisa Namukasa abatwala omusango guno omukudde bakanira nti be bakyamu era bino byonna by'olaba wano baabalagidde batusasule era bagenda kutuliyirira abatuuze bategeeza nti baali bakisuubira ababiika okuwangula omusango guno ku banka yiwa sande gwe baagulako yiika zaabwe enkaaga yalina obwannannyini obutuufu okuva ku mamawero zibiri n'olulazaalibwa George Nelson Salide yali nannyini ttaka omutuufu tuludde ebbanga wabaddewo embeera nti gundi be bannannyini ttaka ate era nandisabye ne bajja nga babikke mu buntu okwogera n'abantu okwesalako nebeesalako nabobba ebyapa byabwe mu ngeri ennungi ate sabala abatuuze nabira bira beegendereza mulimu kukaluubiriza nnyo atuyambe ffe ng'abatuuze b'oku kitundu abaluddeko tukolagane naye tukwatagane aleme tutulugunya Agnes Najuma ne Joseph kino byakusakidde guli eino lwa Bukedde TV.